Yo Gundam, yo get it. President Museveni akyogedde lunye ageze busoga lale zonna zikubye n'abagamba nti nze ne bumuleeta omwe bwafu nenale mwe jakola ki ejja genda maaso ne bwe babeera mu parliament nga bateesa ne bagamba kakalamu yes, what is wrong? Nti kadaga badaga. Okay, NRM oye. Government will continue. Kati atasoma, abantu batufuze wano mu majenga tebayasoma. Ne basoma part-time. Nyinza okugamba afande mugira asome part-time. Is now refactor general. David Mwozi asomye amateeka part-time. Is now general. Afande Kayura yali asomye naye yayongerako n'abalala bangi we bali bafande Sale asomye nakasongola mu baana abato general n'atuula makati n'asoma S2 n'asoma naki anti kati nkulaga kusoma. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Yalumba olubiri abantu baafa ne bayola abantu ne babatwala ne bayibwa mu Victoria gemulabe emwe gemulyamu ebyennyanja n'emputa simanyi nakuze mulya bigumba nze sikyagala kulya kintu kya Uganda nze ntula mpozi but etafa yotekako everything will be normal in the future. Kakati emuluka ne zitwala aba ne ziyibwa mu nnyanja emisana tukunga abantu bayiwa bayiwa eruzira bino ebyapanda gali ebyakinala juzi ebyo biwero kubanga emuluka zagendanga ne bayiwa buyiya wemenyese oba biki esaawa bwezi mukapula nga temuli muntu Kampala ya teo sasi ta okera kumacha ni muyingira bulungi ne musange emirambo ne mpulachi nze ndaba ne tension ndi wakati ne sister tension vaku zino zino drone ogomuzanyo anyway sadia tikita inawe mbade nyaga kubise ko katono ya yogera wonda wakati mukasera kano ketulimu eliya tugobera ku Uganda byogere aba abaka ba no era aba abaka ba bachagulanyi be yaisam kwabe nkaga plus tuli mukatu era bali mukatwa kenja ulo tibyo lucha tulaba yego basu winze bipapule byenja ulo abamu kubo percentage esingo bonji be kwa santi tibasoma era bagamba nti bitakuti byawera abamu bagamba nti twalonda muntu wa busobozi era twalonda muntu wa love tetufudde yo bati yasoma tumuteke yako lichi agende mu maso tudde yo ke mabega nga bwichali mu bisera eriya president ingajja mwalimu abantu abajja mu kulembeze nga tebasoma ko naye nga balina lave abantu ne babakkiriza ne bagenda mu maaso era ebintu ne bitambula twali mu nsiko abasoma baali batono Pulezidenti Museveni abantu bonna be yagenda mu nsiko tribe ye abayima kuba yayina okukola ekyo afirifiringa misoni ye oyira kubanga abakuteekamu baluggwala bateeso biki singa president ya planninga bwatyo n'agaba bannanga nti ngenda mu nsiko mujje president Museveni singa kataliwo bandi muliddemu olukwe oyaba bane mu nsiko betwaliyo n'abamu baabalyamu enkwe ate nga bannaabwe ate enkwe tezitandise kati enkwe tezinaba enkwe ne Tanzania okutta janani luwumu eyakubira jana yakubira amini esimu n'amugamba mu bintu ebijja lageji ezijja waliwo omugugu gumu gulimu emmundu ezabasajja abana abayeekera naye nga meeting yatudde yava Tanzania mu ba president Museveni eyo gyebannaabwe enkwe esaawa zino meeting zitula mu state house batuula kiro teriyo kiki kumakyokera kumacha monitor negamba yesterday president Museveni directed this ebintu ebibi nebuzo n'okamuntu yabijjiwa nane badam please who revealed this fayo gedde wano nga anti majika PDF 10 nyagali Sudan gagenze gatya ani yabyogedde abantu babaje kidepo twere ne zibavuga oyira kwegamba such issues kwegamba tewali wo bantu kuma secret matters ezeggwanga kwegano lange gwanga lirimu ebituli oyira kati nkulaga twali munsiko abaali basoma ndoze ero balaba bafande Pecos Kuteesa bafande Sejjusa bafande Salim Sali yaddeyo n'asoma kuba yali alina focus maaso kati mukulu wange bw'anaaba mpadde ekifo kino
Nzende general abantu bagansi genocide se yasoma. Eh bakubana banalwe so bapifo. Ya anti kati nze kulabulaga tuli ku kitu kyetu zimba kitu bino kyogera. Nze gita buli kimunja anjogere. Abalese ko kuba disclaimer. Ya. Abantu laba abalunja ba Uganda byogere. Bino mukunja twabuteka okubatenga gusasanya buchayi eri gwanga eri government mungeje mu bendala. Kabla tugeza ko kusikayo information yeyo. Ya oboli yawe so kwatenga gata ku na Uganda. Ya. Ebisere bisinga bita truth eruma. Newe gabanga mazima ngetusingo simba kesira atusaba mugagumikirize era mugakirize na esita itati tebate kawo mukutu gwa kwate ngagu gutaniko kumaganya egwanga Uganda na abakulembeza abakutwalize wamu gwanga Uganda nganze ndiagala sakuna bitudukanya nabo tudiagala na abantu betutekawo nabo dala kitufu bagale gwanga lya Uganda nsaba mutugumikirize mu mbera bwetu na ye bigambe byogerwa nsaba biberenga bisindibwa koyo sechi noma ababyogera gwanga tugendo muleta nga tukiriza nti aine kitu kitumubuziza kati nako information kakati ekigenda mu Uganda muno ate ekigenda okutta Uganda be bantu okutya okwogera nti bwono oyogera ku gundi ye gorodi President Magufuli atamanyi ajja kufa naye naye abadde mubi nnyo ku bantu abantu yes naye ngalese omukululo n'abalaba batandikirawo wano abadde basima nakati ku Museveni waliwo abasiima wala batasiima bwe twava mu nsiko Uganda siwe eri waliwo ettafaali erikoleddwa naye ekireesa obuzibu bwonna ku President Museveni abantu abamu engeri gye bavugamu banna Uganda si ntuufu kwegamba abantu ne bajjamu ki ne baggwamu omutima ne bagga yii Uganda yandibadde bwetu kusaazi n'abantu bagamba drone abantu babantu bababuza naye security egamba titubamanyi babatwala oyira Gorowoza singa President Museveni yafayo ku zebra na gamba security yange ya zebra paka katwandi bade the files is not yet solved ngeri yawa zebra bamuta wawire byakirumira musimanyi baba Kongo ebyakaweesa na ulide gulube baleta abantu mu koti since libatta kwaweesa simanyi wali mwaka ki paka katibalaba ngayo batakaweesa ata batakaweesa sibantu nkaga you may find that only 4 people 2 people ulide na ye olaba that such a issue zezuluma abantu pakati omuntu alowoza bayogera kwa fanalweso roza fanalweso naye mwenyini ayogera teyasoma nejuza abadde ku redio ya kisolo ya gamba fete twasoma era kimanyikidde tetwasoma nange nalweso mwenyini nzikiza saasoma abantu abava mu nsiko batono nnyo abajjaano nga basomye owulira okiwulira batono nnyo n'afanirwa egimaga omulaba naye yakobamu esitu teyasoma naye yasobola okulidinga gurupu addeyo ku ttaka lyabwe kubaye yali akimanyirize enani citizen ne ame kanso bezaatuulanga yavangayo n'ayogera ne bamuwa chanso obalusi n'agamba nebamuagenerogema can you talk about this n'ayimira n'agamba I'm talking as a refugee banne ne baga afandi no I'm a refugee n'abamu bagamba nfunyera nka zammwe here in Uganda but I have to go back to our motherland I'm a Tutsi by origin wejema Wejima yana confidence. Wejima yangiza okulwana. Wejima twalana na yentalo zonna. Era yali wano ku mission. Nebe twabera mu nsikonga ayogera. Tuyitira wano na yino kubo. 86 famalo okulwana. Na agamba president ngenda. President namgamba please. This one has been a great warfare. But the other one is a conventional war. Wira. Zegita. President mwebaza kati. Right? Okunte kama jege mubuyekera nze ni muyekera ndi mujasi ogwanga ndi kada ndi patriot ndi nationalism ndi everything wonte kawo na jita politically katuwa ngwanga zichikwa ta ku Uganda kati mwana alemu ebisudde enalemu bimani abantu bale esimu kitu kye twale 5 ku musaye kwe twayi wa musaye nibate kawa malala president anena president president ya manyi Nzana badi wa president, nze kituna badi kisozi wa president, wagenzi wa president to do what? Ate president hawe na hivyo gamba, ya hivyo gira, no, ya hivyo information, nyinga bane ba mteke dira nti omanyi gundi ya agenda yu. Kubanga haba afuma, wala abantule manyi ba agenda nga president, nga bambade vya chisirao. Desu wabuka ya, nyinga lugambo, nyinga bantu wabala bantu, ya badi wa president kisozi. Kubanga wala president ba gamba, oke kisozi, wangi kisozi wa itanga agenda wedu, kati okupe yo pa, Wira manya president namudabye na manya cha match ya kisiriki de again wabagende bulaya kisozi wayo de ko gurodi ya kisozi manya president agenze go neko na kati ya jaka tuli na yewa eto tubamu tukweke kobo lyaziba kakati
Ya kubategeza ebikwata ku segirinya nabi ulite teyasoma one thing atambiwa allegations teyasoma uyo chidandala gwe mulaba omanyi waliwo abantu bekwese mu DP bekwese mu FDC nenga tubamanyi nti basaininga sent olira just the allegations kati ye na take away ebintu byache naye bwina ajja kuvayo ku bintu bya segirinya kubanga kya segirinya kyemmanyi siye kana agenda lozi ya sumukasa bangi bangi babata okay bwino kaveyo bwino bwavayo bwino bwavayo ya sajja ndigita bo bagamba nti bwate basima tubawe twina labu ya bati eno che tuliko eteka wali eteka wali lyogera ki che kisi wagambye soka ku kya magufuli eteka lyogera kino bisanje bimeka bibili bibili kala ni eteka lya jja yes 4 Andy? S6. S4. Yeah, S6. S4 to you. Yeah, ah. Because you're equivalent. S6. Kakati? Sajini ya babanga tagenda gena mparlament. Akaluka baka damu uwe chiko chifa. Masi buloka damu. Chidanda tajia kufuna palo. So great day one. Chidanda la batman ya dante straight asset. Ukufa kwa fande kayura. Na ata wanya luku wako. Mukijukira bulungi nage ndo wafande kayula era sente ya ziria lukwago nafuga nga amanyali kombe ga te depute eh kati kidandale yavuddeyo kulwanyisani segirinya zinda banga kalia ya kidandale komyao gao baino kudamu okulonda abantu bebwaisi neba natekawo plywood obekidomula bajja kirongo nenga tabalizo kidandale Irabu abaa gobe chombwa, anti tuwa manyati ya soma, ate segi nyanyi mpapura. Uyo mwana gobe agambi esimenti ya nyanyi, uyo Richard segi nyamu, yari muganda uyo. Uyo segi nyamu bere, kumama uyo, ni wagi na mtu wa mbusira, musima hivichi, muhamadi, bichi, segi nyanyi mpapura. Nupu tiyani, basegi yoi rabu segi mtebani muronzi. Bia muka matiyani musgamienti, langile ya segi nyanyi ya yusemu. No, nupu ya rangi ila segi nyanyi. Nupu, sagulanyi. Chagwansi kusi ya rangi, electoral commission ilani. Bani nzo kulaira? Kati kulaira, kubaluani ramu. Kubaluani ramu na hechi ipo chinele nyumu mbuanga. Segirinya, nibata agene mpala mendi, tajia kubamunu. Ajasigara kupresa grupu, bazimbe kintu chabu. Yeta jia gancha, gulanyanti monsu, deka tikankuleti, ayavu resign, dino. Chiraba? Ewebio nabi ibaliko, sima nzo indaba chidanda utalu, wagula uru wakisiru. Kati ya vietamu, umanyi, enkwe obuchayi obutayagaliza biri wano mu Uganda kyovula nze jita nchali kumulamwa atefe bantu presumption biyandi badayagala nokwagala kubanga tumene twogera we are open critique ze sasoma naye ate nsobodde okwesomesa n'ekitabo kyango jja kiraba luzungu pyuwa bao katale ka mese katwe kanjiri simanyi bichi awa luzungu we mayini simanyi bichi Gaddafi yatuwa mayini mmeka twagenda kuba twagenda mayini mmeka genosali yali ruddawa yakola mulimu ki sejusa yakola mulimu ki sejusa yali wa polisi jimu mwezi yali wa polisi kati general jitate yeye sergeant I don't mind about ram nze jita wendi kati nanka genno kuba nayo ndoza general kuba na confidence Bieni na mumuto wano, chedi ya niza binzi jamu. Odila. Na challenginga UPDF, na challenginga ba General Zibo na UPDF nyingi temamu. Abantu nibabela kusaidi ya Gita, aba nibabela kusaidi ya Ndala. Nize nengenda mukomela, nengenda I'm dying for the truth. Bila the truth, amazimeleka kurachi, negera ga. Odila. Kubanga, ogendo kugamante mundu mituale hibidi mwengu misote ziri uo. Kubomeze kumere sana. So according to the Jozayo akatambye mabiga. Yeah. Olabanga abantu che baliko kibagamba nti obachi obawe ugutwalunda. Ugutwalunda yabagira parliament wabagita utalina. Olaba nti kisoboka ndi wasera mwesigana ma trust like that. President Museveni achogedde runye ageze busoga lale zonazi kubiye na abagamba nti nzine bumuleto omwebwafu. Nenale mwejakola ki? Ejagenda maso. Nibabe nabira mparlamenti nga bate sa nibagamba kakalamu yes what is wrong ndikadaga badaga okay enare moye government kati atasoma abantu batufuze wano mu majenga te basoma
ne basoma part time nyizo kugamba fani mujira asome part time is now refugee general. David Mwozi asomye amateeka part time is now general. Afande Kayura yali asomye naye yayongerako nabala bangi we bali afande Sale asomye nakasongola mubana abato general na atula makati na asoma S2 na asoma nachi yeah anskati nkulaga kusoma nange mwenyini oide wendi kati bameka basomye abali wanu mu Uganda mama gundi mama fina ya futuma wano sima ya suma chibichi ada chibichi noruzungu wayo gira na gazi nari ya usigaro na tundango buvera chibichi tali iwo wayo ruzungu wayo gede bubi katize jita mpande se kitabu wolu zungu rubi obalu uchi atasija gendo wa professor anti can you edit my book professor waliyo musko omanyo chitiba itaka wanga omanyo mtu buafa omanyo mkuba kwa yankuba omanyo na yamba la akavera somoroku vera ondi ya teji nemi lembe omanyo na liye mfudu omanyo za ni musko na wunako tuwa wuna mtuwali ya bantu kuminomu niba tutume mmele netuke nge njali etuluma netuku watu ebisuwa suwa yivale kama nye denisuwa zezali zuko la mmakagaba zine pipa zaji ya lukanyi netu fumba omutoko toko nga matoko sanga gabu deru elo jolaba yalimwe mmele baku vine vyechi yae tuwa tutoko sampozi za majiga tusazeko kuminogu niba tutuwala paka katikamu batu tuwala kubantu kuminogu entuka ene mbatu balinda sebiru mbia jai agambe tukutebana nimba gamba kipuke batube kuna sasa nzo mtumo gwange gwava danga nze jita ndi mugumu ulaba na wali president report ila nibatika wo timu enkube kati nabine jita mtema ila batu nibanga no jita has no problem ya kuna bitufu bati anabika ino busungu no nze na ina busungu gwanga byanga bwi sibi ino kubera nebyenda babya byenda bati byandi batemeza president yatugamba munsko Navy workout, there is a big difference. They went to come mass of Gemogama Muse, one of Chagana, the one of Chagana, the Chino Chagana, Katajito Bado Gambachi, because the Muse is the Sinachi Mamba, Boboinacho Gambachi in Bundi. Once the Siam Ganti in Pachin, the Siliban of a full of Gampe Motoka, Boba Divisor, Smile Vichi, Ye Walaban and Fittingano, Achimpe, Walaban and Fitting a million in Vitano, who document Yange, Najuaye, Wafanikan Rugaba, Nabagama Mupe million in Satu, Menenzim Labanaban. Okay, mkutu kwa Uganda biogere na jesunzi lukuma tengo tulaba, webali nyo, webali gedala, mtaba ona kuwezo kukomia wano. Tugena kuda mtu kwa atagani, umulundi omulala. Mbade nkubu hile katika mungu, manjina wana hake. Nse naduka, na iba nangi kumye mitwe. Bakuba masasa na jita agenze, lache waka, ne jito ina, ina dagala, wakazi ni wafa, bama yomba ni wafa, baluanda, ne kwe jita kwe. Kwanza nse jita, zinanga sime vanto onda. Nkubi ye mundu ya avuli chika pekete nze wendi wendi ilaba uwa babu ze koko yomana niwa inowe chisakoy nchi inowe chisakoy ha obo ni hana ne manzo ulimuru nyako lekati nisakoy ade balu njigiriza njogeru naru wanda lo ya gara ilumva mwazimiti mwara ha my dodos, my nyamufumba, Afande Kagame, Bajire, you are my commanding officer in the 13th Battalion. Ah, Bali Ebona. Kayumba, South Africa, and Pula, Masasi Gariga, Kulide, don't mind. Aji, we are in a struggle. Okay, Kali, I want to love Uganda, you get it? Where are you? Where are you? Simu Yange, Zero Musambu, Zire Mu, 308. 311 nyangu nyo 0730 308311 mushala wange secretary wange kubanga nze simu ndi mu struggle era bwakuba obofunye 10 tekako njya kuweza sente eta mujja kukisoma ngenda kube kisabo miliyoni 3 ate nafunye na batanzania bajja kunyamba tuchuchuse tutekemu ate no lulimi lwa Swahili president ni Museveni kusaba amasomero ga damu subject y'oluswahili ne makerere ne chambogo ne gulu na wa ne ntale hospice manyi ntale school yeje mwasomera simanyi lwakitula simanyi wa oluswahili fo walutusomesa mu buyekera nakupongeza sana ndugu rais RO001 naye waloba na Uganda wanu bwo mugamba nti yogera nti gurudumu ni nini aiza nokwefukira. Okay.
kubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sapono okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tupade musili ya stoko na kuruwa liru. Mgeza kukwate matisika yeri mkweyo, vialiwe miyake ejida. Saja ntigita, katonda wabasi metugia sigaranga na ye. Yabi ingi metugio mwevu uzangako, nadala mkuza yo kakata ambiye mavega. Akati, wentu bendaline nkana, watu wamba Kampala. Wano, nyingila Kampala. Oira, chino chifanda nyi, nga mpa president report, ezempewo. Abantu emitwalo ebiri mu enkumi ssatu ne mundu emitwalo ebiri mu enkumi ssatu nga bakabba bilioni bina mu magye g'eggwanga. Okay, kati oba nali nenkana bwenti nga tuwamba Kampala golowooza am I is a boy am a kadogo a great one vao original watamune nempeke nensawo ebyange ntambula nabyo banga nyinza ofuna esimu nti president yakwaga lusi nakugita we yayo Migade. Are you ready to have the Mzee Wedizano? Nang and Tambuko, you see. Bien Jogger of Yangoga Masoga President. See nothing anyway. Kubiriza, Eriom Yimbi and Najari, Obam Navitone, Okuja, who UPRS, Uganda Performing Rights Society, Soko Atenga Uleta, Evizevio, Soko Atenga Bakuyamba, Kangarijans of Patengo, Gagawalam, Okripo Namu Simbi. Ano bagayi batwadde space okwatenga tugereza oba okujja netubatuwa obudde etandika okwata atugiramu ebintu byaffe watali tukoma ku mukono ne batuleka naga nti sit there mumwogere ensesi okwatenga egattibwako tukukubiriza n'okugamba nti eri ayina bizinesi ye najagala okwatenga okwegattako tukulangire tukuyisizeewo bizinesi yadda ku digito mu kaseera kano just enamba eri wansi awo sokwatenga whatsapping aba bange okuba esokwata tuseganya ku misaali bitiza okwata tukuyambako kubunyisa bizinensi yo mu ngeri emu oba endala ekintu esokwata yakitambula ekimu bakati yakitambula nze kakalambe ansa Madne Dickson ku kamera takumi napira ku 10. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.